Ho jako akawuwo mu kire kya kesolo omukaga lwa sabiti ewedde bannayuganda bagoma mu kikangabwa oluvannyuma lw'eryato eryali liva ku mwalo egaba okudda ku Palm Beach mu bitundu eby'emukono nga lyali litisa abadigiza abasaba mu 12 okubbira ne litta abantu. Olunako olweggulo gavumenti ng'eyita mu mika wakatikkiro General Moses Ali yategeeza gavumenti weesazeewo okuwaaba enganda z'abafudde abantu baabwe bagende mu maaso n'okubaziika. Enkya ya leero abantu ab'enjawulo bakeddeko iwa kugwanika eddwaliro KCCA Mulago okufuna emibiri gy'abantu baabwe bagende mu maaso n'okubaziika. Amyuka omwami wa Kabaka atwala esaza lya Kyaggwe ow'ekitiibwa Dr. Steven Rule ategeeza nga bannayuganda bangi bwe beesuulira gwa Nagamba ku nsonga y'amateeka agateekebwawo ku nsonga ez'enjawulo. Mu Uganda abantu balilakisi nnyo okulamulibwako abantu bajaga kukusa ku mateeka g'amaanyi kubanga eryato bwebirema wale bali kapasite ya wabu gamba abantu wakati wachikumi chikumi mwata wakati wachikumi wasa kutu mwata chai chini de chai chini ni mnyuku ya ona agamba nti abantu baina kuige nyambala ya life jacketi okwe walo kufiro bula mwawe mumazi kuge mwata ukwa wana mateka tu abantu wafiba yige tu sangu mwasa jacketi kaya ya bende jacketi uwe mke uwe deli nyingi juu jisimu tembo la mwita mwale kia wili mwachu mwili dia mwereko life jacket obuji sasuli obuji sasuli tukiti zima kujini yanga kujamba mbeba gami mwini tuliahikayo Brazil ngono wa Luganda lwa katushabe Esther ngono yomuku wa Firida Mulyato agamba nti obugayavu bwa government obutalondola bidduka kyekiviiridde abantu abo kufa. Minister nga agamba nti eryato lyala teriri ku listi y'amaato agakola ku nyanja kugamba nindaba ngu obugayavu bwa government yaffe tekyaviiriddeko abantu bano kufa. Gavumenti obutasooka kwekenenya amaato n'okumanya abantu bameka kubanga kati n'emirembo banoonya bunoonyi tebamanyi muwendo kyagwabadde mu byato. Akubiriza gavumenti okuvangayo okubaako kyekolawo ng'embeera bw'eti tennaba kutuukawo. Gavumenti erina okweddamu ebintu bino ereme kuvangayo nga kintu kiguddewo erina okuvaayo nga kintu kinaba kukola ki katolode tulimu kufulumya sente gavumenti erina kyetuyambyeko tugenda rukungiri. Abamu ku b'enganda z'abagenzi betogeddeko nabo batubuulidde engeri bwe bafunye amawulire g'okufa kw'abantu baabwe. Twatuba muganda yabiraba kuva mu Facebook ati natukuta kubanga yari amugambe nga agenda tagenda okumazi enwe yabiraba nga atukubira omutandika kumuwanga. Baab'enganda z'abantu abalusuddemu akaba bakyagenda mu maaso n'okubakungubagira era nga baakuziikibwa mu bitundu eby'enjawulo. Kanyike Kevin yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.